Akatubagiro. Katu, katu, kano katubagiro. Kano katu, katu, kano katubagiro. Chikale buno buvuma chinyabo dalanze fumira kumigo ntudde kunkato awatali mirembe nandi gumye nenzira ye wasebo nayo buwangwa bwaffe agugaba mawano yadde obufumbo kuba kuguminkiriza naye kino kituse kisuse Akatubagiro, katu, katu, kano katubagiro, kano katu, katu, kano katubagiro. Bakaya funya funya kamoro, na wewe ni kila. Sharp, jangu jangu mofisi wa duduka mangu jangu. Kati minunginda vini minulanja. Afan, chichiri chitu usewa. Sharp, Victor ya gwedaru. Leba watu usewa nwa kwa ofisi ya. Victor yakoze kino. Omugambye ki? Munyonyo demunga bungambye afana. No, tulaba wako zo ofisi ya. Bine bimumbye omiwe omikata binkube nokunku. Omusajja abade. Chaita munti tegera, omusango nkoze kyensobola. Nze bagala mbere ne kukasango kamupaka. Information je nafunye mu kunonyereza jemba wadde. Waliwo kyennimbye. Bulidu papula binga wena wenda bina kunyonyo dulu papula andu lina wano. Afande. Kalu je ya ufira mu motoka. Nomu wala sibi na kugambi. Elabi bantu wabidi banyumia. Kalize sumenyo mwoli ya limu kandova ya limu chi. Sisaba de very clear about that. Nange mkuchimu nyonyo landa ze tasola chitegia. Aze wano simanyi na kumanya yitaka kukemira. Mbade simanyi niti aje wana. Katibina ibintu nginda biko landa. Inofisi si yangi binu intu biya government. Kadingi nda kubanyonyola ndia. Ndi abantu omuntu yayise ku security yawo yonna najja nakola bino ewange. Afandira oyina kunonya ngeri gyo kikwata mu kubanga oliko mulebe. Ate osobola otegeera embeera gyayitamu afandi. Asusewo. Osobola mugula ku musango kubanga kyayitamu tusobola okitegeera. Bibi. Omanyi misango gye mbadde nkolako mu ne computer yange eno. Musango gwa munene naye afande nkusaba nti omusajja omutegeere kyayitamu. Oddirizeemu. Sobola okulyetingawo olugero nti oba waliwo omulwadde omusibe yaleeteddwa ng'omutwe gwe tegukola bulungi. Na jira na wano na chankale nye nitunga ofurumie moba. Victor mubereko. Sobolo chitege. Mutunuli denya inzo kumanga ya gude daru. Sobolo chitege ila cha itamu katina ye. Ngena geza ako kumuta ambuli ya konda. Tuwa hitu badeko na fikumisa angu jetu inakata achimedi. Weziti. Tuwa hitu fidua kuna abe nganda. Nunu nyeza anga kunu nyeza ako aluganda. Afande Victor ya ruzi ingabuli. Nini uta tuka kweno levu. Yaruzi nga buli kimu kimanyi era kimu kiyina engeri gye kimugizeemu ku byayitamu
kubanga omulimu gwaggwawo famire nedobonkana era neyo gyabeera omanye obulamu bwayitamu so nkusaba mukama wange oddirizeemu ofune engeri gy'omusonyiwa omusajja genda obeere ku Victor afande kaŋŋende mubireko watambulira wonna tuukawo kituufu kansoke nziruke mangu gwaba alinaku ateeka okubanga afunye obuzibu ku mutwe kansoke nziruke mangu ndabe kikyali Afande, embaga yatuuse emikolo gyonna gyengedde omukolo gw'ono gulimu obulindo n'obulindo bwa ssente ogwa Monica wasa William. Enteekateeka zonna zaawedde dda buli kimu kyonna kigenda maaso gulimu obulindo n'obulindo bw'ensimbi kye kigenda maaso kaakati. Wangamba buli kintu ekigenda maaso nkutegeezeeko afande ne ngamba sisobola nange nkoko butagikwata mumwa nzije nkutegeeza ekigenda maaso kyekyo ekiriwo kaakati kwene eddakiika afande kikinga tuddamu ani agenda wasaani Monica agenda kuwasa William embaga enteekateeka zaawedde bali abampisa obubi be wangamba nkutegeezeeko wano wali ontwala mukolokooni ne nkunyonnyola beebo bennyininyini enteekateeka zaawedde dda buli kimu kiwedde kisigadde kujjako kujjaka wuwo nga basoosootola baakwadde ssente ssente tebannazinkwasako naye buli kimu kyawedde dda bawe yankubidde simu William nanga yanguwako omwogezi yanguwako nange zadde misinde ddadde muzangwa nga ntuuse anti munange gye bagisingira tesula manange ntuuse olwatuuse bwe paba nga ntegeeza mukolo nti enteekateeka zonna zonna zaawedde dda buli kimu bwe ntyo nafande ne ngamba buli kigenda maaso nyina okujja nkutegeezeeko kaakati embaga yeeyo yeya Monica awasa William ntegedde afande kiki ngaolinga ali mu birowoozo ndaba n'ekifo kyonna kyonna kitabwanguse kikisima olimu oba oli mu Psychopedia of Diagnosis ow'ebirowoozo obwongo bukutabangusemu lyowulira tali mu mbeera n'otuuka muna oba obulwadde gye buli nkubirambyulensi osobole okudda mu mbeera n'abaofiisi yonna naba n'essimu zonna zigudde eri bino bigudde eno wenna kwe gamba totegeerekeka afande kugandange afande ate kiki afande ate ngojje yeeki obadde ogamba ki ngamba afande bankubira ambulensi naye si mububi ate ndaba ojjeyo ebyokya afande nandi mayini ate jojjayoku muntu alinga nze nga njagala kukuleeta nange nkaba obuyambi yamba polisi naye kuyambe yeggompa oba mu ofiisi yange Temudamu kukiza muntu yena ina kusalawo ku reception ko jeno munda siriwo buli ajawo nga njagala mugembe siriwo naye ziri mwana wange bwana okubiranga amasimu agabuli gundi olinkula mwa mutima mutufu mwana wange kakubulira kati dala kye kikuganya okujja waka nafumba nge mmere n'enjiri yange obwomu nemba nga atazaala ewaka wala bayoki kiki ekyakugobayo ziri olinkula mwa mutima mama kaka na kunyonyole mama bade sobola kujje wena ndi tukideyo kino kiri ku Emily nagenze nga ndagala Emily okutuke waka akakazi chekankoza gomanyoma samaji gwankozoko
Na gamba atia. Emily tasobola kuhulira nga bankole echo buli kimuna lemera mu nyumba ino kubanga tali iyo. Kakati obaya liru obaliwa obaya lazewa. Sema mama Emily yalaze. Nawe abadetu nakakasanti mu njuta liyo. Talimu tabasa oyo nzolutu kawali kasaulya kudobozira nga baya vudde yodda. Nena tuse wali akakazi kankoze buli kimugwe mama. Singa obaddewo. Kankoze buli kimwa akakasirani. Zi. Te yavudde ne manya nti nno. Kati simena jali. Ninda kozi. Kwa Monica ya Gambia. Mama Monica yangu bende kumulia nguga. Tenga yo gira nyo. Nyo no. Tienzi kiliza doku yingira. Nema gama nse kulaba Emily. Wacha na gana. Ye. Kakukambu walile. Monica kakufume. Kavikola yon nabi gweyo. Mwana wangela kakeza na abula. What? Tawani mulala yena. Igwe. Igwe ziri. Tawani mulala yena kakubulide. Ziri. Igwe. Gwa wasimu wa mwana wange woyo musajja. Naliku kambio genomune na yo. Nada mkufame. Nye. Na hii mama, uyu mwana mutona ningira musiba kumuguwa. Te ya gana, ya gana. Mbo sikala wekiriranya, wekiriranya. Kati wa mwana wange mwagala. Mwagala! Mwagala zile mwana wange. Omanyi mwana wange chatekeza jeni. Okimanyi bulungi chatekeza jeni, mwana wange gwe. Mama, mbade nsaba. Waleza nda kumwana gwe. Na hii mama, uringa kama nze siri mwana wo. Oliku Emily, nze siri mwana wo. Chitufu ali mwana wange na yoni mwana mwenzi. Sia. Omwana mwala sana na nyina. Kada mubiati bia kunanagira njagala mwana wange. Ati kati mwana tukakole chintu chimu. Tutu lebu tuzi ngabe tuli tutese tunonyeza tucha Emily nga tutesa ye solution yeri wo etia zeri njagala mwana wange mama tsatini mama oh. Mama mzemba dentesa nyina chemba dentesa chichi nyina yoko mikwano ja Emily jemmanyi oba tusobolo jikubira ko nenge kubira ko ninda ba kuba ye waliyo agi ne Michelle kati abo nsobolo bakubira ko ne tulabo babbo ngabamanyi mikundi jali Emily nsobolo bakubira ko naye kati gwe boda wate naye gwe sebo oli ku Emily ye kanene nange we nchimanyi Emily akuluma nene nanga nnuma ngabo akuluma nange bwa nnuma kitufu eje mikwano je Emily njimanyi Kati nsobolo bakubira ko ne tumanyi oba yamanyi bo bamanyi jali Emily naye mutufu ziri ayo songa yo Mutufu wa utategera abu wabuzizo mwana wange. Yimuka tumunonye. Neta likungamato mwana wange abuze. Yanguwa. Anangi. Atia kula bika. Mutufu kuziri kwa yeso. Kutufu kuziri kwa yeso. Kutufu kuziri kwa yeso. Muganda wange musonga zino mpuli yanjagalozi jemu omukono. Tishate. Okimanyi kino nfa ku polisi. Eyo kesi nze mbadde sobola kugisirikira nawe bwentyo. Oyo mwana omanyi bulungi nnyo. Mbumiliyoni kikumi nawe n'owulira emirembe gyonna okitaddeyo oyagala sente. Kati nowuliriza mukwano nange nagenzeyo ku polisi. Mama thank you. Nange nagenzeyo ku polisi. Era omusajja oyo afande wa polisi agenda kumpa Emily. Ze yampadde n'ennamba ye. Kale ngo jo wulira. Olwokuba bakusuubiza obusente imagine. What can be gerebyo y'omwana omuwala. Singa yegwe Emily. Babide soko osirike. Singa yegwe Emily. Ze njagala sente ngenda funa miliyoni kikumi. Babide singa gwe Emily. What can be gerebyo. Amazima katonda muggulu ne baleka babire nga bakunoonya bwe batyo. Ngaba kunonya bwebatyo. Onyisha sobola omukola. Binkwatirako. Gobozanye bichiya sobola okukola. Singa mbadde nga yenze sista wonze mulongo wo. Nga yenze gobayo kunonya bati wandi wado chikola. Ngaba mpa sente milioni chikumi. Kale mananga najo wulira. Naye dini ya kugwira mudala mazima dala. Kati wuliriza nyabo. Ebyo bya Emily byo. Ebyo bya gundi sima Emily wo sima bichi. Monica yagala Emily. Nze nagenze ne ku police afande yangambi agenda kumpa Emily na tutene namba ye agenda kunkubira anytime nfune Emily nze nfune sente chive kae banange ngena nenga mam kama kanda singa sigo yali muganda wange toina mu yadene tondo ya dini mu mutima gwa mazima dala ulira nono Emily mbana ba mubana be batuzala nabo mubala omumanyi nyo Babidi ye nkugambe chi. Otegere mazima dala sister wange. Nkugambe chi otegere. Ukatilinda ko, singa Monica, edo sindi tazikuwa. Agenda zi. No, budebo mbu, no, mwana wabandi. Ataina msango, chota manyi na kumanya. Mumanyi nyoza mbeza, anzala na boyo, si mumanyi mkwano. Kale mazima kata mungulu sister wange, ngina nengamba, I don't want to count your loss na ye.
Chovola banate era nange oli waba azenga mpasente kale nkuwayo tukako kwa tene kasodo nyo patompa tompa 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 kale mpulira naku kumutima era nkuonya mane singa nalonga kina naulira mintu ngebe kale mvira mwansala. Mvira ulira nono kusente mbala mwezo sente oluzi kwatako milioni 10 oyafande ngamazo kumpa Emily kwatako milioni 10 ne kwatako 10 ne ndu wafande nisigaza waka sente kange ne twalako Victor out. How are you? I'm fine. How are you? Mugira ku milioni 10 ne Emily. Emily, Emily omumanyi? Emily omumanyi. Omumanyi? Nze omumanyi. Mumpe iko Emily. Soko imbulire. Eh. Dilo elietya. Nze waliwe yangambye olufuna Emily bwent nga mpa milioni 10. Emily ni 10. Iye amanyi omumanyi ali Emily. Ani amwagala soko imbulire. Nze omumanyi, manyi ne wali. Era nsobola mukutuusaako. Emily omumanyi. Emily omumanyi. Omumanyi. Manyi ne jabira. Ewa ndagirira iyo muwalo yaliko milioni 10. Soko nyinyonyole milioni 10 zivawa. Wali wa muwala aliyao muwala muwanvu amunonya yanga. Olisi yasiba mtadeke milioni 10. Agenda kumpa milioni 10 labanono. Ani ayagala omuwala kubanze mulina ngenda mukutuusaako. Ni nawe yogere wali Emily wobomanyi wali omuwala yagenza amubuza buli omu bali bagenda tusokayo sente bazitutwaleko nze ngenda kuwa sente gwembulire wali Emily nange nsoka kugarantinga sente nzifuna ati ngenda kuwa sente kale tomanyina amwagala chokunga mbambu waliwo sente mwinzo kuba mulimu bibozi bya mwe bino bya bavubuka bibozi bya kunyumyamu kati antirabayo we mukugamba gwe to mutwalayo Emily atenze mumanyi ati gwe nyinzo kumuko yasize njagala kakasa sente weziri nze nkutusa wali Emily nanti obuzibu njya mukugamba ate gwonsoke yo kubomanye wali Emily ntya kasi gwe nesiga nze mulina ngena mulenda ina wenze njagala kimu Emily ndagirire wali Emily kale omuwala amwagala bamuyita Monica kati tugende wali Emily bamuyita Monica eba ali awo bamuyita Monica itadeo milioni 10 zengenda twala boyfriend wange auto oyo Monica omumanyi mumanyi yali seo sente ze njagala omanyi jabera nze sagala kuleta Emily waneno atenga gutomanyi na kumanya Monica gundi Monica wetu genda moja. Nze nja mufuna bamwogera ko kuneno kuchia. Oyine namba ye simu kitegeza nze bomuleto no mukubira bukubizinga kufuna sente. Nja muno nya yasanze mukubo na mumbuza. Wali wo sente nawe yogire wali Emily. Wali simu ye. Nze chenja galo kumanya nti nze wendeto omuntu. Ye kale kansigale no omuntu wange bela ne sente zo nawe. Nedda kale tukolebwe tute. Kwenda gire wali Emily kale nja kuwa. Nze Emily mumanyi. Wali. Kati nze chenja galo kumanya, nti atuwa sente, omanyi wogendo mmoja. Toja kudamu ya kunga ambu azena akusanga, zigobo kakasanti omanyi wali, chiwede. Zengenda kule kere namba yange yesimu. Gwenkubira hako, ombuli denti na agendo tuwa sente aliwano, nze nzijene Emi. Sente zituita na mungalo na awe. Kati nze chense mbeyo kugamba chichimu. Nti gwe wovmanya wali Monica. Nze nkubire simu, nze nzijene Emi. Tuwale namba yange, Gwomula bila kuboti. Kubanga nze Emily wali manyewo. Olwalero lwa nyini nyini. Kaka santi gwomula bila boti. Nti sente za fetu genda kuzifuna. Nze ngandeta. Pen namba. 0785. Abiri musatu. Nkaga munya. Asatu mubili. Ya. Nkubile simu gwomula bila kuboti. Katisti mbulila wakona wali. Tuya gala kunzija umulimu. Umulimu tuina kuba mufena. Gwe nkubile simu. Ngazija, natufuna sente. Ni katikati Monica ngenda mujja wabannange. Bana ngenda muno kikera sente. Nina yamanyi wali. Ogamba otya lwe mwana? Jendi mwana bonyi. Hey, wadde obuze. Jendi naye siri fine. Nsonga ki? Okimanyi kiri ekisajja kye nakunyumizaako? Njogera. Nakugamba nti nagwa mu ddiiru. Nava ne mu ddiiru ne ngwa mu laavu. Ekisajja nga manyi kitegeera. Nakugamba nga nkulaba oyagala okuwaba. Kale ne bw'oba wangamba. Nze omusajja amwagala kagwake keetonnya. Neereme. Osobidde osobola okuwamba omusajja w'omukazi otyotyo ovudde eriye eyi mwagala kiki ky'oyogerako gwe olowooza abasajja bali awo mbuno bajjenjeyo abafe nga bababba
Kati oliko tit for tat. Omusajja ye mwagala. Wadache unza unza. Jona mukubide. Ne mugamba nti njagala kusenteza enviri. Enviri zikadiye. Na atandika kuvevenga. Simanyi omusente. Naziwadde mukazi wange. Simanyi kati sikyalinawo sente. Ningamba kati ono ategeera bulungi. Ate gwe alina okubeera mu Remy. Ekyo kintu olaba nakiraba omusajja kye yagamba. Nze ndi musajja. Anti omusajja wabanga yatuusa okugamba ebyo. Kitegeeza obeera olina kukyesonyiwa bwesonyi. Ekyo kibanyingiza mukyali. Remy, come on now. Olimba. Ekirungi wakitegeerawo nti omusajja alina omukazi. Kikyufa. Alina omukazi, nze ndi musajja. Babba mbifulukwa. Kati era senga obadde mukazi yandibadde akola buli kimu kyowulira ky'omugamba. Kumpaka. Laba nnono. Oli omusajja. Namutunuulira olwo olunaku lwennyini nnyini ne ndabirawo ddala nti ndi ku kituufu. Ate ng'akyewunza naye nga ndi ku kituufu. Kati ogenda kukola otya kubanga wamuwulidde ebigambo byakuddamu yeewunza. Ogenda mukola otya? Mateeka. Alina okunjagala. Ate abawala bannange tususse bwe tulina okukoma. Alina okunjagala kubanga singa yali amanyi nti ye mukazi we amwagala ennyo, singa yali amanyi nti mukazi we ategeera nnyo, singa yali amanyi nti mukazi we agenda muwa buli kimu, teyandinkozesezza. Simanyi kutereeza maka. Biki byolaba nange sirina we ntudowooza ntereeza agago. Nga nange noonya we nneenyiga. Nati wowakkiriza naye n'amanya nti ego oliwo kutereeza maka kati wagatereezezza ky'ova kati takulinako. Remy, nkubuulire. Ebyo eba ddiiru yayiise. Noonya kirala. Linda kiddako. Kitegedde? Simanyi naawe oli kisiru. Ate nnyinza kubeera musiru. Tulina ky'ongamba naawe. Ndaba onankubidde oba ngamba ki? Ky'oba olina okumanya kyekyo. Abawala mwesiima abasajja ba bannammwe. Oli muwala omulungi naye era olemeddwa okufuna omusajja owuwo. Oliyimba nnyo naawe. Oyo si ye Emily. Oyo muwala si ye Emily, bandaga ekifaananyi kye. Gyebaleko nnyabo. Kaali mukwano nawe gyebaleko. Kaali mukwano. Yego Emily. Ali wapuze? No, like, nina chemba jibbe nkubuza wa katini na ye. Kanzi je, katini nyo ye. Najjayo kewaka. Waka gye wali obeera nga toliiyo amazima. Nga toliiyo nga n'omwana taliiyo. Kuba kale singa gwe oba waliyo oba ng'olina gy'oli emmanju gye saatuuka, naye era omwana n'ali mulabye kuba omwana taligala n'azannya mu compound ng'awo n'omulaba. Nali badde mulaba. Naye g'amazima tewaliiyo nga n'omwana taliiyo. Tuli mukunimba mboli bulungi n'omwana ne Monica waako. Monica abeereka nayo oyo. Kale. I'm sorry. Ekitufu nsonyiwa okulimba naye mbadde saagala omanye nti omwana namwawula ne maama we. Cause kiba kya butemu nnyo maama okubanga mwene embeera maama okubanga akwatagana n'omwana we ate oba awule. Kale ekitufu ewakaawo nafunamu kale obuzibuzibu ne nvaawo ne bangoba. Yo, najjawo ne bangamba kati bagoba ku mulimu tukyakola. Anti kati kale maama nazaala wa Monica. Nazaala wa Monica? Aba maama wo?
just nazala wa Monica. Eh, kalo mwachitibwa nga bosi wo. Yes. Okay. Nazala wa Monica yagenda kati nga ina omwana gwayagala yatokozesa kati kwe kunga. Nagala mukozi mulala. Kwe kungamba nze ngende. Ina ina yali mbo ido mukolera bulungi. Awa ebuli mwa bakone chayagala kati we nali ngenda ebyembi bambi omwana nakola ki? Omwana nakabira. Aha. Naka mama mitugenda fena. So, soko linde. Ene mmaniko ono bachichi. Olabo mwana te asoya sigala ne mama ngali aludde no mulaba. Nasala wagende nawe gwatamanyi. Gwe yali yakalaba. Kijja kitya. Simani nange. Naye njya muzayo. Njya kumuzayo. Kati mwaba agala kuba nawe kiri okay. Odi okay nacho? Yes, tina akubuzibu mukwano. Wabanga wafunire mirembe kuba yo mwana mbutufu nkubulire. Mwagala ngo wange gwenzala. Katu, katu, katu.